Ensuubira kyayinza okwogerako ndoza ayinza okwogera ku bbeeyi y'amafuta olw'ensonga gye ndaba biseera bingi abantu bavuddeyo nga boogera ku mafuta. Ku lwange ensuubira nti ekyo waba takyogeddeeko ajja kuba nga atayogedde ku bantu kye bamusuubira kwogera kubanga ebintu byonna bikyuse wano mu ggwanga lwa bbeeyi y'amafuta kati ku ssaawa eno nsuubira ekyo tayinza butakyogerako. Amafuta bagasaleko kuba amafuta ga bbeeyi nnyo. Amafuta ga bbeeyi okusinziira nga gye tuvudde wonna. Kuba kati liita y'amafuta bwebanga eri ku 1550 eya petrol nga diesel ali ku 1560 kiba kigenze wala nnyo. Bintu tukozesa ewaka okuli sabbuuni ne sukaali n'ebirala byonna byonna birinnye nnyo ate n'embeera mu ggwanga Bannayuganda tuli baavu nnyo tetuli bulungi. Tusuubira singa asobola okwogera ku mafuta ago kuba kati gali mu 5-7 nawe ngalabye nga gali mu 5-7 petro kati ate dizira ali wagguluko kitegeeza agenda kuba mu 5-8 ne bwaba mu 5-8 omuntu abadde asuubira nino nti ye bwadde emotoka eya dizira ye atambula naye yandituyambi kuba ebyagenda okwogera ebikozesebwa ewaka bitunyiga ebintu byonna ebbeeyi eri waggulu fe abakola ez'olwaleero tujugirizibwa nnyo ekigenze ewala yanditusaasidde ne amafuta ne bagasala sukaali n'akenderako ebbeeyi ne sabbuuni byebintu ebisinga okuba ebikulu nkutwale ku kintu ky'obutembeyi omutembeyi atulugunyizibwa nnyo kale embeera eno etuyisiza bubi nnyo singa avaayo n'ayogera nti bana batembeyi mbafunire kubo bweriti ne bweriti babeereyoko bakoleremu omwawundi awo tujja kuba tetulina buzibu fenne muzeeyi